Atemwa tuzo ensonga zaba amajje okubanja omusala gwabwe zeyongedde okwata wansi ne waguru naye ate ebitandise okuvaamu si birungi ayogera gwe bajjawo ayogera gwe basirisa PROJOURN media kabakadde kamawulire nagamba tuba tukuwa updates atemwa tuzigenda maso mu ggwanga erya Uganda nsonga ziba za mawulire naye ngate mwatu ensonga zaba amajje atemwa tu okubanga babanja jeno yoweditibwa bwa Museveni kwotadde ne muhozi n'obukiiko bonna obutwala amajje mu nsi yonna kwotadde ate n'abali wali mu African Union olw'ensonga nti abamajje bano bagenda kulwana kukuuma ddembe saidi za wali e Somalia mu mission emanyiddwa nga AMISOM nzeze kuwa stori zaabwe naye abaine banga dene abamu bali baweza omwaka abamu miezi nga mukaaga nga mwatu babanja omusimbi gwabwe nga tebagula bako naye nga ate weboogera teri awulira nga baina frustrations ezo baine naku ku mutima bakola naye nga mwatu ate teri abawa buyambi naddala mu nsonga ez'omusaala nga tebaina famire zaabwe ze baleka ate saidi zeno mu Uganda ne wekanganga frustrations zino twagenda okuwulirako emabega waliwo abeekubye n'amasasi kale bintu bingi ebiva mu nsonga ngezo naye ate kyaddaaki ne bwino omulala azuuka alaga nti ate abamu batandise basirisa abavaayo ne baraising eddoboozi yaabwe ku nsonga eno kubanga omusimbi baguta gujje gusasulwe naye ate waliwo engeri gye gubulankanyizibwamu wakati awo ne gutabatuukako so beyongedde okuba omulanga tekituufu batuzikiza tebagala tugere ku nsonga zino naye ate mwatu era kituufu ne gye tuli mu lutalo essaawa yonna bakuba essasi n'okutuuka so tulina okwogera teri agenda tulemesa kwogera ku nsonga zino ez'okubanga balina tuwa sente zaffe kubanga mwatu eno battleground gye tuliko olina abasajja ba Al-Shabaab olwanagana n'abasajja ba Al-Qaeda kwegamba buli nsonda liba sasi. So ne bagamba omusimbi gwabwe gwo tebagenda zikiza mpaka nga guteereddwayo ku akawunti zaabwe era bekikwatako mukole buli ekisoboka abasajja mbawe omusimbi gwabwe. PROJOURN media likinga commentinga era matu o subscribinge kumukutu.